Uganda mpya mwebale kuba nga mwekuumiddeko abali mbitundu ebyenjawulo mukola gwa kabi atera wamunyongera okwebaza mu mwena abakoze omulimo gw'amaanyi okubanga bannayuganda abasinga bakomawo ewaka era ng'olunaku olw'ejjo twalabidde ddala abantu 15 basobodde okubanga bakomawo Uganda so n'ekyo nyongera ogamba nti mwe mwena bekikwatako musobole okubanga era mulwanira ddala n'amaanyi okulaba nti bannayuganda abasigadde 5 abasigadde abalala basobola okubanga bakomawo Uganda. Kakati ensonga enkulu eyandese y'omukyala Tina Fiancy. Tina Fiancy ono gwe mulaba yalina olutalo olw'amaanyi ku social media n'omukyala amanyikiddwa nga Sheila Gashumba ate wamu ne God's Plan. Era nga God's Plan ono munnaaye ye bawa Sheila Gashumba. Wabula kubibadde bigenda maaso ku social media omukyala ono yavaayo ku TV emu emanyikiddwa nga Abani TV enono gye yali akolera programu emanyikiddwa nga Scoop on Scoop wabula yavaayo nayogera ku Sheila Gashumba story enkyamu era nga essaawa zino bwe twogera omukyalo ono bamususpendinga oluvannyuma lw'okwogera ebigambo byatalinaako mayitire era ng'omukyalo ono kigambibwa nti sigwe mulundi ogusoose okubanga ayogera ku baselebrities ebigambo ebikyamu nti azze ayogera ku baselebrities ebigambo ebikyamu okuviira ddala wabula ng'akyabadde abulako kwe kuba nti bamususpendinga. Kakati eyo nga tuvuddeyo okusinziira ku kye kigenda maaso right now wavuddeyo ekiboozi ekigamba nti omukyalo ono oba omukazi ono agenda kuba yeegatta ku TV eya NBS TV era nga kigambibwa nti omukyalo ono gy'agenda okujoyininga oluvannyuma lw'okususpendingibwa ku Abani TV naye avuddeyo ku Twitter ye nabanga atutegeeza ensonga entuufu avuddeyo n'agamba nti ku byonna ebibadde bigenda maaso eby'okugamba nti agenda kujoyininga NBS Next Media avuddeyo n'agamba nti ye tagenda kubanga addamu kujoyininga TV yonna agambye nti tagenda kuddamu kujoyininga TV yonna oluvannyuma kw'ebyo ebyatuukawo kyetusuubira nti omukyalo ono ayinza okuba ayagala kwekolera TV nga bwe twalaba taamala emirundi naye nga tetumanyi ki naye nga avuddeyo n'akakofamira n'agamba nti tagenda kweyunga ku TV yonna ayagala bannayuganda abasinga bakimanyi oluvannyuma lw'okususpendingibwa agenda kuba ndowooza atandika ebibye era nga twalabye omukyalo ono ayaguddewo YouTube channel agenda kubanga ndowooza atandika kukolera eyo ebintu bye okusinziira ku ebyo ebyabaddewo oba agenda kutandika kubanga avumira ku bantu oba agenda kubanga akola ki naye nga ffenna kye tumanyi nti okuvuma kuno tekubeera kulungi naddala abaselebrities kubanga nabo baba bantu nga ffe buli muntu yenna ow'amaanyi aba muntu era nga tekyetaagisa kubanga bavumibwa era nga bw'oba okoze ensobi ebibiina weebiri ebya sisi ebibiina ebisobola okubanga bikusuwinga osobola okuba basobola okusuwinga olw'oluvannyuma olw'okwogera ebigambo ebitajja mu public ebigambo ebikyamu mu public so kyekyo lwaki omukyalo ono Abani TV yamususpendinga ne programu ye ne bagiclosinga olw'oluvannyuma lw'okwogera ebigambo ebikyamu so nyongero bagamba nti mwenna abampuliriza mube nga musubscribinga Uganda mpya mwebale kubanga mwekomerako ku mukutu gwaffe guno omuganzi mukola kya kabi mwebale kubanga kwemuli so nyongero bagamba nti musubscribinge ate mubeere bulungi.